Naye ng'obamanyi. Manyiko wa bana omusajja gwe batemye. Naye sibafumbizanga ogwo musana gwa umalo gwe gumwase mu bwongo. Kikiri kitya kati? Omukazi kiki ekimuleetera ekyamuleetedde okutema omusajja? Kati kyemmanyi wafunye info. Omanyi Veke? Maze ebbanga ddene nga njogera ebigambo bino nako wano biddamu. Mu nsi banategeera nti abakazi ffe tusinga obubi. Buli musajja ajja kuddamu amagezi ategeere omukazi gw'alina na nsonga lwaki akola ki? Amulina. Lwaki amuyina. Omusajja yayogedde n'agamba nti omusajja ono abadde ayagala nnyo omukazi we nga ne bwe bazza omusango ng'omukazi yasobezza omusajja. Omusajja yeetondera omukazi basobole okugenda mu ki? Mu maaso. Maze ebbanga wano nga mbagamba nti omusajja yenna ayagala omukazi akozesa byetaago. Owaayo byetaago bye biraga omukazi nti omusajja yalabika akola ki? Akwagala. Bambi era omuntu bw'omubuuza Ssalongo lwaki ogaa Ssalongo akwagala? Andabirira, angulira emmotoka, mukazi we tebamwogerako. Kwegamba akola ebingaadi ng'okulaga nti anjagala nga muki? Nga mukyala we. Kati naye bw'oba omusajja yenna buli lw'ova mu byetaago n'odda mu layini y'okuwunga. Banaye mami, banaye madamu anti agambye. Omukazi andeka n'okukusayirawo nga yakebera abaana b'ozaala. Yagamba oyo omwana tajja kusomera wano. Kwegamba obusajja bwo ne bukuvaako n'ofuuka ekisajjasajja bakyabatemako nnyo amaki? Amagulu. Kubanga omusajja ennaafu oyinza otya omutema okugulu naawe engerezaamu? Kati nga neebase nti ntya. Atya n'atuuka okutema okugulu ne kutukako ng'oweebasa tulo okyoto. Naye bw'oddira omuntu abagulira emmere abapangisiza ennyumba n'abeera ng'ate bw'aba alina ky'agamba omwana we amala kutunuulira nnyina atasasula nju. Kaba kabonero ka maka kuggwerawo ddala. Era buli musajja yenna akyakola ebintu ebyo ngenda bawa example ku mukwano gwange tagenda kunyiiga. Twalina omusajja gwe bata Tadias Katumba. Mumanyi. Wamulabako? Nnyo. Tadias yakola ebisoboka n'ebitakola ki? N'ebitasoboka. Olwaleero akyali mufumbo. N'ebyo abaali balaba edda baali babimugamba dda nti kasita abasajja mwenna balina endowooza mbu nze nkolera mukazi wange. Nina okukolera mukazi wange alabike bulungi. Buli lw'okolera omukazi n'oteekolera omukazi bw'anaatuuka ku guleedi etafaanana yiyo. Agenda kusuula. Anoonye bali abasajja abali ku guleedi gy'omukoze ki? Gy'omutaddeko. Kubaawo emikisa 90 ng'omukazi bwe yanyiiga bano basanje bayinza omuyambako kubanga nze sinnakakasa nti omukazi alina amaanyi agatema okugulu. Nga gwe omusajja oli awo weebase. Omukazi agamba nti masannyalaze ge gaakuba omusajja, omusajja amuwaayira. Yagamba amasannyalaze gankuba ne gamukutulako okugulu ate ono agamba nali neebase gankuba ddi nalinnya ddi mu waya gwe wanti. Yabadde anaaba ekiyigo ky'ebweru. Njagala olaba omukazi omuwala bwe yabadde atunula mwenna abatulaba. Omuzigo gwe wabweru. Omuzigo single room. Single room ekinabiro ky'ebweru. Ekinabiro kiri wabweru. Omuwala anyirira okufa. Akaviiri yamanyi gye bakasibira. Wa bulawuni bitya. Ontegedde bulungi. Alina ne ssente ezimaintaininga ekizigo kye. N'alabika buki? Bulungi. Kati njagala naawe onsigire ekifaananyi omuntu asula mu single room nga n'ekizigo kiri bweru nga n'ekigo kiri bweru. Asobola okugula ebizigo by'okwerusa. Beetega. Kitegeeza olumu abasajja muwasa abakazi abatajja mu nsawo zammwe. Si kirasi zaffe. Okitegeera. Olw'okuba nti omukazi bw'asaakwagala aba amaze okukkakana mu guleedi gy'omwagalamu. Naye alina okusigala ng'akozesa obwongo bungi ate mu basajja abalala bajjamu ssente abeere bulungi mu singo ki? Mu single room. Kuba abasinga basawo tebawasa bakebera buki? Bukebezi. Bakebera bukebezi. Naye ate abakebezi baleka ssente. Okitegeera. Omukazi kyava yeeyambisa akakodi ako. Kati nze mu ndaba yange. Ndaba nga wandibaawo omukisa omuntu omulala okuva ebweru n'atema omusajja oyo. Mbalamusizzaako kansubire muli bulungi tuli butereevu ku mukutu Vike Exclusive. Ndi ne Nnaalongo Kitone ntumizza mmere yagumu kitundu agamba nnyonoonye. Atumizza mbuzi tebannagireeta. We bagireetera mujja tusonyiwamu mu ka segment ako tujja yimirizaamu. Mubaddeyo gumu kitundu naye ng'ennyama eringa gye banaabiddemu eki? Nenkugamba muzunga nnyo mulyeke wammwe ki? Ebirungi. Kyembadde ntegeeza ekyo. Ako tukategedde mbuuliza ku bantu. Balamusizzaako mwenna abatulaba ye nze Nampijja Kitone muk'omusajja. Bannaye ekigambo ekyo nkyagala. Kale naawe andaba beera proud ng'ogamba nti muk'omuki? Abasajja be mutatulaga mu kamera. Temuli mulaba mpozi ku ntaana yange ne ku ntaana nditekawo etteeka ekkamwe. Mujja tukuba empewo. Kubuuza musajja wange bibuuzo byawukana kutegeera bye ndaba muzungira ku bafu ebyo. Kati owulira otya? Stupid. Omufu akulumya atya? Siraba muntu atawataganya omwami wange njagala bamuleka atubule wali anakuwalira ekyebbeeyi ekitabangawo mu bulamu bwe. Kati naawe gwe gusoose okuwulira ng'oyogera ekigambo eky'amagezi okusukkuluma ku magezi ge wali oyogedde. Ekyebbeeyi ekitabangawo mu buki? Kuba bulijjo awo olaze nti gwe oliba osoose okufa. Kubanga abantu tubalaba wano nga bangi nga omusajja omu alina abakazi bana, omukazi ng'agamba omwami wange Nga kyokka bali bakazi bana. Ani yalumu olw'oluyita omwami w'abandi. Bwe muba mutugabane, kkiriza tuli muki? Mutugabane. Va mu pretense. Omwami waffe ne mujja kufiira ku kigambo nga buli omu alwana kulaga nti omwami gwasinga okukola ki? Ate olwedde ensi mwenna ebalaba nti muli ku musajja atya. Kitegeeza muba mutugabane buli muterera mu nnamba yo. Tolwanira na tobaako ky'olwana nnyo tulaga kuba ensi ye beekola ki? Etambula. Kati Paul ndiba omwami wange temumubuuzanga bibuuzo kubanga asobodde okundaga nti abakazi abalala ayendako bende, omukazi gwe yawasa ali atya? Ali omu. Ate nange ne neeyongera okubanga situdde. Njagala nabo bayendako ataleme na bazaalamu. Akomera kubendako bwensi. Ha, nina omuntu alina ssente zo. Nga zaaki? Neerabidde. Kulya ku mumwa. Ani oyo? Era tulye ku mumwa wano omulundi gumu. Bakusasule. Yankubira juzi ne neerabira. Nali naakamala ofulumya pulogulaamu yo. Nangamba Nnaalongo oyo. Aliwo ono yangwira gomese? Yakomyewo. Namuno na juzi siddangayo ku. Ebyo obisalamu. Kasana osalamu ekintu n'ekimu. Bw'atanyala kugenda ewa Mama Vicky mbeko kye mugamba. Otyo. Ojja genda wa mukyala Nakamate Mama Vicky. Obeeko nze ngandi mama wa Vicky. Sira kye nnyongedde kugula ki ofaafagana n'ebigambo bikuttira ki? Eyo nga tuvuddeyo njagala ombulire ani yampa ssente era yazimpeera ki? Ayagala kuwaayo wano ku ssente. Mukubire omugambe ofune. Ayagala kuwaayo wano. Ah. Manyi kati ebintu tetukyayagala byetoolooza. Ono ayagala kuwaayo ku ssente. Just wano we tuli. Bwe tutandika emirimu gyaffe okole. Anti mukubire. Kiyitemu ekyo kiggwe. Mukubire ampe ssente. Saagala osaagire mu luseke nze bange yaŋŋamba. Situgenda kuteekawo luseke. Buli muntu akuwa ssente mubuuze zaaki. Leeta no problem. N'embuzi yiiyo ezze. Kamale n'okusika. Leero lwakutaano sino si ssaawa za Juma. Kamale n'osibako akantu kange ak'aba bodyguard. Tetulina buzibu. Nnyabo fooko oleeseemu. Leeta fooko endala. Togeza n'oleeta ekintu kyonna. Fooko zikyali awo. Bajja kumbuulira. Olaba abatudde babiri. Oba balina ssente eziri embuzi. Bino baka abasajja ffe tubikola. Kati ate nguzeeyo ogumu ekitundu onkunduulire. Nnyabo. Alabika ali mu swala. Soda bakamula mukamule. Soda bakyamukamula. Ne giraasi nze muka omusajja sinywera ku ccupa. Naye oba. Kati akawunga, ebyo byakawunga saabimanyiira. Kati maze okuteeka babadi, ye ne Ssalongo nkomye bulungi. Ssalongo ate toteeka bisimu zo mu saviyeeti zaffe. Musajja gwo nkomye, bino sibirya. Sooka oteeke wano saviyeeti. Sibitegeera ebyo. Leeta fooko. Togeza n'oleeta fooko endala. Oyagala pulogulaamu egende maaso? Ngenda erya greens. Nze nsembayo. Gw'osembayo okola ki? Okuwa kye oyagala olina okulya. Walidde ekifi kyange. Oyinza kulya na muka musajja ng'alya. Walidde ekifi kyange. Oyagala kunzitira makooseke. So, I give, you give. Kale tugende mu maaso. Sooka onzirize ekifi kyange nga tetunnagenda walala. Ono muka musajja tajja. Adde amanyi ngenda kukaboola. Kikuluma ako nkalidde. Mpa ekifi kyange. Ati osiina bwe ngenda kikwata. Gw'ogaanye Banja lya mwenge liggwa naki? Na mwenge. Twawudde. Naye akafinga oleese kati ntutolese kali akalimu amagumba. Okumanya nakabi sasa kebda nkalika akameketi. Musooke muleke ndye. Agiguze mmeka? Bwira muka omusajja bwe yeeyagalira mu ssente za bbaawe. Mugamba aleete embuzi. Tolina ntobo eyo nkusiba. Abaana sukulu fees banaayiiya. We banaatulangira nti tetuweerera. Vicky, saagala weerigye na muka musajja wa Subaru. Ojja funa obuzibu. Naye kati ompadde emmeke tu. N'osemererwa. Kaloba ne kojja singa sikutya kamera. Singa yasonze dda. Bibi kamera eno nnungi. Kati ndiira mu kamera. Kamera nnungi. Mulidde emmere yammwe embi nga nze sinyega. Naye era naawe otusabye. Otusabye. Lwakuba ffe twalidde tekuli kamera. Kale, kakati tugende mu maaso n'ebyombuuza. Ansooke mpozingemu omukazi omuganda tayogera nnyo nga mbuuza. Lya kansooke mpiseewo obulango bwa bakama baffe. Okay. Ndi proud by. Obadde okubira okumpa ssente tazikirize. Oyo agenda kukuwa ssente tuli ku sure. Gwe tukole omulimu gwe tugugguse. Ate nze nkola omulimu nga sinasasula oli musiru. Mmanyi ne mmeka z'olina okufuna. Nedda ssebo nze bba wange yaŋŋamba buli akuwa ssente ze mbuuze zaaki ozirye n'omutima gutya. Gumu. Kati nkube ntya akaama kuba ebyo byaffe bya kyama. Leka akaama wano. Sooke mulindeko tukukuta. Ako tekajja tusika. Kabikkeko. Diru ewedde. Tennaggwa. Ewedde. Nedda ssebo. Tekijja kukola. Naye kati twazze kukola ki? Recordinga bintu byo. Tuli proud powered by Brain Infant Primary and essomero lya primary. Ligaba basale. Ligaba basale baatuwa basale 5. Liyambako kuba mulekwa nnyina omukazi omwana bamutemako ebigere. Naye bagaba haafu. Si fuulu. Ate muyinza tokuwoza haafu ng'ate kyenkana abanga asasudde fuulu. Nedda manager Faruku ebyo tajja bikola. Ye manager Faruku nga director. Yes, yennyini ssomero lyaffe lya mu nju. So kale tubeere tukole. Ngezeeko ddi kuba ngezeeko basonyiwa. Oyagala kukola ki ekikuyisaawo? Njagala kibanyiiza. Ekitunyiiza kutuwaanira ssomero. Nalongo kuba akalango k'essomero. Sinza dyogerako nga teligenda twala ssanyu. Ye ate essanyu. Nabbe ssanyu asomera awo. So kale Brain Train Infant and Primary School lisangibwawo Kinaawa okyamira Nateete. Ensonga zijja kuba zitererera ddala bulungi. Baatuwa bursaries 50 as of now twakagabako bursaries 12. So tuwasigazaawo bursaries 38. So tusaba ssaawa yonna mutwale abaana babawandiise ate olusomo taamu eddako basobole okuba nga bafuna ebyenjigiriza ebirungi. Kuba ku namba y'essimu eyo gy'olaba ku screen yo ensonga zibeere nga ziggwera ddala. Ebyenjigiriza birungi. Essomero lyannyambako last mu musomo gwe nakola ogw'omusanvu. Bampa sponsorship nnungi. Be bamu ku baali ba sponsors, eh? Yes. Okay, kati sibalinaako buzibu babawa abaana. Babawa abaana. Kale yadde nga tebannabasasula busuulu. Ewuwo bajja kusasula. Era mu mbeera y'emu ayina ebizibu eby'enjawulo tutambula ne Haji Miti, musajja mulombi wa dduwa, gw'alina ebizibu eby'enjawulo. Si byonna omanyi abantu muwubisibwa. Oli n'akugamba mbu nze ndi musawo. Olaba n'abasawo mu malwaliro balina endwadde ze batakolako ne bakugamba nti eno sigikolako. N'ogenda otagalira mu ddwaliro, omusawo n'akuwa eddagala lya malaria ate ggwe ng'ekikuluma si malaria. So kiba kirungi n'osooka okuba essimu. Kojja lwaki obuusa embuzi? Leeta muwe embuzi. Ojja kubba embuzi ya kojja wamayite. Kati onzije ku mulamwa. Gwe okulya kwe kuli bubi naye ono kojja wange yanvuga. Nze bakimanyiiza ebyokulya tebimmalaamu. Era kati Joel agenda wunziko omuwadde kawunga. Kojja akantu ng'okayisizza mbwangu. Joel yanvuga. Mu nsi buno nakuyigiriza akakodyo akapya. Owanga nnyo ekitiibwa omuntu avuga emmotoka yo n'alera omwana. Nakuuma. Sirina nkuuma nze. Nze nnyina kojja. In case ng'omuyina. Kitegedde. Kati ssebo oyo kojja buli nnaku asevinga ssente za bba wange 7 million. Asobola okutomera wa boda ne tugenda mu galagi. Bange yasigala asipendinga. Kitegedde. Kati mubuuse embuzi ne mulowoozesa mbu muliko nnyo kumbe kwe nkoze ki? Kw'otudde. Tamanyi nti ye ky'alina mu mikono ebiri kye kinene ku kabuzi k'omuwa. Kale Nalongo. Kati simanyi twogere nga bwe tulya. Ekisooka bangambye omukazi eyatemyeko bbaawe okugulu. Mbu obamanyi era gwe wafumbiza omuwala oyo. Ani yansalaganyizaako ekyo ekigambo? Umaru. Ate Umaru ategeera. Umaru ategeera. Umaru alina obuzibu n'omusana gw'e Dubai. Nalongo ebintu ebyo biri bitya? Umaru oyo mulaba. Teyali bw'atyo nga tannagenda Dubai nga Umaru tawaayiriza nga musajja wa ddiini. Umaru yangambye n'okuŋŋamba Joel amulogera YouTube ye. Tekyatambula. Nedda obuzibu bwa Umaru alikodingayo ennaku 2 mu wiiki yafuna musajja we oli omumpi. Aliwa? Akakwano kange akampi. Kawano Makindye. Akuzola nkisi. Kati bw'aba takafunye alina omusajja we omweru ow'obusulubu. Yatera okukikwasaganya n'akimaliriza. Leero bakunzita. Kati gugwa gutya? N'abeera ng'ayagala nnyo gye bamukolesa okusinga YouTube kati ye ayagala ekole ki? Yatandika omuwaayo kasente yo. Yantwalyako. Naye nze siina kye nalaba kinene. Ne nalya. Ku ye naliira ddala mba nalya. Ng'olya kuzize? Kuzize. Kati juzi yanjiwamu ebyambalo. Nga ki? Nayambala gwe kyomala yanjiwamu ebyambalo nanyuma. Sinatandika byambala yambala nnyo ne yanjiwamu ebyambalo. Kati temumpeeyo kamera ye nenjira nga ngikozesa nze alina ebyokukola. Ate ffe tetulina byakukola. Mulina 2 ate olina eyiyo. Emu kamera yafa. Tukyagye ngenda kugula kamera era abalina olina omukisa mu Umaru fe obukopi we tutenda Umaru. Ne bw'aggwira amazzi omala kuba kabonero. Owa Yugi Mike Media yasinga obukopi mu nsi eno yonna. Walo omuwayidde Nalongo gwafumbiza abantu abo naye ng'obamanyi anyiko wa bana omusajja gwe batemye naye sibafumbizanga ogwo musana gwa Umar gwe gumwase mu bwongo. Kikiri kitya kati omukazi kiki ekimuleetera ekyamuleetedde okutema omusajja kati kyemmanyi wafunye info omanyi Veke maze ebbanga ddene nga njogera ebigambo bino nako wano biddamu. Mu nsi banategeera nti abakazi ffe tusinga obubi. Buli musajja ajja kuddamu amagezi ategeere omukazi gw'alina na nsonga lwaki akola ki amulina lwaki amuyina. Omusajja yayogedde n'agamba nti omusajja ono abadde ayagala nnyo omukazi we nga ne bwe bazza omusango ng'omukazi yasobezza omusajja. Omusajja yeetondera omukazi basobole okugenda mu ki mu maaso. Maze ebbanga wano nga mbagamba nti omusajja yenna ayagala omukazi akozesa byetaago. Owaayo byetaago bye biraga omukazi nti omusajja yalabika akola ki akwagala. Era omuntu bw'omubuuza Salongo Nalongo lwaki Salongo akwagala andabirira angulira emmotoka mukazi we tebamwogerako kwegamba akola ebingaadi ng'okulaga nti anjagala nga muki nga mukyala we. Kati naye bw'oba omusajja yenna buli lw'ova mu byetaago n'odda mu layini y'okuwunga banaye mami banaye madamu anti agambye omukazi andeka n'okusalirawo nga yakebera abaana b'ozaala yagamba oyo omwana tajja kusomera wano kwegamba obusajja bwo ne bukuvaako n'ofuuka ekisajjasajja bakyabatemako nnyo amaki amagulu kubanga omusajja ennaafu oyinza otya omutema okugulu naawe engerezaamu kati nga neebase nti ntya atya n'atuuka okutema okugulu nekutukako ng'oweebasa tula okyoto nze kyova olaba ne mba nkunyiizizza nga tusula mbuliri bumu sisula naawe okitegeera abakazi mulowooza mangu n'akawunga kange mulowooza nze naggamba luli n'oŋŋamba mbu lwaki nsula ebweru nsula ebweru ng'omukazi ntegedde munyiizizza amaze n'ayogera amazima bulijjo gatukwewala ebyo kansulye naawe eyakadde ogategedde ebintu bimpe otegedde oli wakuli in case nga mpasizza nakuwa endowooza yange. Okay, tuzeeyo mu kulimba tuvuddeyo kaakati yawe nano programu yakutuga Viki olwaleero kati nga tuvudde awo Viki omusajja yenna yenna w'omulabya nti takyali musajja kwe kubanga mukazi we yasalawo ewaka ng'omusajja takyali mu control aba agamba kagaba gaafa dda anti omusajja atuuka eka n'atuma omwana n'asooka atunuulira maama we nga alinga amubuuza maama ŋŋende ono antuma ŋŋende naye ng'ate amazima gandibadde nti taata yantuuse waka buli mwana n'anoonya position w'alina okukola ki okudda kubanga ffenna gwe tuba tulina okutya ewaka kubanga yalabirirawo oba okitegeera naye bw'oddira omuntu abagulira emmere abapangisiza ennyumba n'abeera ng'ate bw'aba alina ky'agamba omwana we amala kutunuulira nnyina atasasula nju kaba kabonero k'amaka kuggwerawo ddala. Era buli musajja yenna akyakola ebintu ebyo ngenda bawa example ku mukwano gwange atagenda kunyiiga. Twalina omusajja gwe bata Tadias Katumba mumanyi wamulabako nnyo. Tadias yakola ebisoboka n'ebitakola ki n'ebitasoboka olwaleero akyali mufumbo naye bye abaali balaba edda baali babimugamba dda nti kasita abasajja mwenna balina endowooza mbu nze nkolera mukazi wange nina okukolera mukazi wange alabike bulungi buli lw'okolera omukazi n'oteekolera omukazi bw'anaatuuka ku guleedi tafaanana yiyo agenda kusuula anoonye bali abasajja abali ku guleedi gy'omukoze eki gy'omutaddeko. So buli lw'olabirira omukazi n'alya n'anywa nga weekolerera gwe eva ojja kubeera mu maaso ku muki omukazi oba otegedde kye ntegeeza gwe eva ojja kuba olina ebintu byo nga gw'obirina yakwetaaga ennyo nga yalina okwetaaga kubanga olina byakwagalako naye buli lw'okolerera omukazi nga bwekyokola okiwa mukazi atuuka nga levo gy'alimu nga gw'ofaanana bubi ku ye nga takyasobola nga bw'akuteeka ku minzaani n'abalenzi abamukwana nga mu butuufu omuswaza naye nga gwe omufudde kyakola ki kyali kyali gw'omunyiriza gw'ogula wiigi wiivu simanya biki. Era buli musajja yenna ali mu layini eyo mutandika obeetegereza nnyo tandika n'olwaleero buli musajja yenna ali mu layini nga yasinga okwagala omukazi amaka tegaliiwo. Mukazi yalina okubanga kuba n'ebyana bisiriwalirako kuba omusajja talina maanyi mu nju ye talina ddoboozi tayogera kitegeera kasasira amagenda okuwasa bawalabo abakuze nga balaba nnyina akutuula ku mutwe tegeeza naye alina okuba nti jagwanatuula ku muki ku mutwe kubanga nnyina atendese abafunye gwalabirako ontegedde nnyo eyo nno nsonga era abasajja mbadde nnyo nga mbabuulira ebbanga ti omusajja yenna yenna sigaza amaanyi go teekako obuyinza ekigambo mu nnyumba yo ne kikolebwa ng'era omuntu atasobola ekikola mu maka go ekkubo liribeeranga gazi n'afuluma n'akola ki n'akuviira kuba buli lw'oli ebigambo byo n'ebizibu nga bisembera kuggwa ayabiridde nosanga omusajja ng'agamba omukazi owange tatambula kiro kyova ofuna gwe weegulako ennyo bannaye madamu ajja kunkyawa bannaye mami anaawulira atya ng'adda ku mukaaga otandise okulya ebiki ebigambo byo aba takyali wuwo bw'oba agamba etteeka ssaawa 2 waka zibe 2 kati nze olwaleero omuka omusajja afugibwa okufa Nasabye kuva ggulo nti nsaba banzikirize ngendeko mu acidic vocal. Nti naye tebakutuusaako obuzibu. Nti olina agenda okukuma nti nyina kojja. Nti aa kojja ayinza obutamala abantu bajjako nti ne mugaa nyinayo mu kakwano kange Kalayani. Nyina amagye kati aga 2. Nangamba kale genda. Naye nga nakisabye kuva ddi? Kuva jjo. Naye nga nyina emmotoka ne kojja nga nze nsobola omugamba jangu ontwale wano nga twalina atubuuzi n'ategeera gye tukoze eki. Naye olw'ekitiibwa ky'amaka nga nyina okutegeeza oyo andabirira. Respect yeeyo. Era bw'agaana sandikoze eki? Tewalize. Kubanga buli kizibu kyonna ekintuukako yalina okimenyekeramu. Yavunaanyizibwa kukikuggyamu. Oba oluganda olwo lutegedde. Kati ono badde basula wamu. Badde basula mbuno mu kazigo baakalaze nga nakasingo. Ate era n'abasajja olumu mugenda kufuna ebizibu abavubuka ebitali byammwe. Singa olumu abantu babiri abafumbo. Njagala tunuulira omuntu ali mu singo n'omukazi bw'atunula ali mu singo. Abadde n'omukazi anyirira ennyo mu singo lumu, ekitegeeza nti omukazi oyo alinayo abantu abamuteekamu ssente okufaanana bw'otyo. Bw'atyo nga bw'abadde akola ki? Nga bw'abadde afaanana. Era wayinza okubaawo emikisa 90 ng'omukazi bwe yanyiiga bano basanje bayinza omuyambako kubanga nze sinnakakasa nti omukazi alina amaanyi agatema okugulu. Nga gwe omusajja oli awo weebase. Omukazi agamba nti masannyalaze ge gaakuba omusajja, omusajja amuwaayira. Yagamba amasannyalaze gankuba ne gamukutulako okugulu, ate ono agamba nali neebase gankuba ddi, nalinnya ddi mu waya. Omukazi yagambye yabadde anaaba ekiyigo ky'ebweru. Njagala olaba omukazi omuwala bwe yabadde atunula mwenna abatulaba. Omuzigo gwe wabweru. Omuzigo singo lumu. Singo lumu, ekinaabiro ky'ebweru. Ekinaabiro kiri wabweru. Omuwala anyirira okufa. Akaviiri yamanyi gye bakasibira. Wa bulawuni bitya. Ontegedde bulungi. Alina ne ssente ezimaintaininga ekizigo kye. N'alabika buki? Bulungi. Kati njagala naawe onsigire ekifaananyi omuntu asula mu singo lumu nga n'ekizigo kiri bweru, nga n'ekigo kiri bweru. Asobola okugula ebizigo by'okwerusa. Beetega. Kitegeeza olumu abasajja muwasa abakazi abatajja mu nsawo zammwe. Si kirasi zaffe. Okitegeera. Olw'okuba nti omukazi bw'asaakwagala aba amaze okukkakana mu grade gy'omwagalamu. Naye alina okusigala ng'akozesa obwongo bungi ate mu basajja abalala bajjamu ssente abeere bulungi mu singo ki? Mu singo lumu. Kuba abasinga basawo tebawasa bakebera buki? Bukebezi. Bakebera bukebezi. Naye ate abakebezi baleka ssente. Okitegeera. Omukazi kyava yeeyambisa akakodi ako. Kati nze mu ndaba yange. Ndaba nga wandibaawo omukisa omuntu omulala okuva ebweru n'atema omusajja oyo. Ng'ono omukazi bwe yabadde mu kinaabiro, waliwo omusangi we eyazze n'atema. Kati ate omukazi agamba mu kinaabiro yawulira amiranga. Nze nange bwe ndowooza, naye ate waliwo obusobozi okuba nga omukazi aba akimanyiiko. Nti muntemera amagulu, mukooye. Kubanga waliwo obusobozi okuba nga babadde baawukana nga either waliwo alemera ennyo ku muki. Chairman yayogedde olwa eggulo nti omukazi yali yavaawo leero nkoze bwe ndya kuba ndi eno mu acidic nazze obudde bwoka tebunnatuuka. Naffe tulidde leeti bagambe nange ndidde baleme kuntwala nga atalidde atunuulire ennyo emmere yo. Maama eno gye mwandeese n'ebiwuka bwe bitambulako ku mmere yange. Kojja ye yatugambye mbu yali awo. Akati yagambye yali awo. Buno obubaka ngenda busindikira omusajja yenna atulaba. Ng'olina omukazi ng'abeera agamba ebigambo bino. Nze bw'oliyenda ndikutta. Nze kendi kusanga n'omukazi yenna ndikutema bakiri ffenna tukufiirwe. Ebigambo ebyo kabiri wala for granted. Dduka nga tonnayenda. Kubanga omukazi oyo asobola owulira olugambo nga sina bituufu n'otuukibwako obuki n'atuukiriza bulijjo ky'agamba. Kuba abakyala bangi abalina obusungu ku basajja lwa bwenzi. Ng'obusungu bwonna bw'alina ku musajja lwakuba yakola ki? Yayenda. Lwakuba yayenda. Ng'ate waliwo omukazi nga nze nti nze bbange gyakoma okukwana ebiwala eby'ebitigula kati nyina ebiwala bye namutuma ntannabireeta. Njagala ekyo ekiwala ki Florence Nampijja ekyo okiraba? Ku ki ekya BBS? Ekyo. Aye nakyo nakisanga lumu naye nkigamba naye bbange wajjanga omulabiranga ddala. Wangi maama. Twatulagawo kojja. Nze nakisanga waliwo we tugula caayi. Oyagaliza. Nekingana nalongo oyagala kunzita. Kugamba waliwo abantu nga kale okuwasa engeri bbange gye nakimusa ekyo kye tekiribaawo. Nti okuwasa tawasanga. Tekiriba. Naye eggaali eritewo. Naye waliwo ekiwala kino nti olaba. N'ogamba bbange kale ne bw'aba Nkikyagalizza. Butuufu nga naawe olaba bbaawo ky'aba yafudde. Ne bw'aba aliddemu gumu. Era nze bbange ebiwala ng'ebyo ekyeringa kinnampijja n'ebifaanana biti. Nze simulinaako buzibu. Ennaku zino nina kye ntunuulidde. Ate nze mpulira nnyo essanyu nga bba wange amaze obbiyisaamu eggaali nga nze mukola ki? Gw'omuyina mu nkwawa. Tutambula tulumya bulumya nti omuvubuka ow'amaanyi mu kibuga nze nkola ki? Gw'omuyina. Nze mukazi we mu abalala situbakola ki? Nina gwe njagala onnyambeko. Gye njagala ku bba wange abatakyabajjukira enkeera. Onannyamba. Olinamu ssente, bba wange alina ssente, gw'olina ssente. Nze nina naye nina gwe njagala onnyambeko muyiseemu eggaali. Yani muŋŋambe mukama. Buli kyegamba mukamooza ddiru tekutuddwa. Kale kiyiseewo. Nina ekiwala wano. Nabo bannakusaponsa. Nina ekiwala, nina ekikakati gwe maama. Olina okupoloota ekigambo nti mutabani wange oyo omulaba. Buli kimu akyo. Ate totugattako akagambo mukono gaamu. Obeera mwegendereza nnyo ne katakusimattuka. Kiwala ki? Nja kigamba. Oba nkikulage mu bifaananyi. Nze mpozi ono eyampa gomesi. Nenza abatana kye bampadde. Nze nja kuba nazaala wa ddiiru. Bakuwa gomesi ku lwani. Ku lwani. Ku mugongo gwe ssebo. Nafunya. Watandika dda okuntunda nga simanyi maama. Gwe maneja w'okwetunda kwange. Ekyo sijja kiganya. Ogenda n'okwana omuntu nga siriiyo. Bwe yawulira ng'ompita maama n'agamba nazaala ku kino kye wakola sinabutakuwaayo kirabo. Naye kati nsuubira ebirabo ebijja. Mu bbanga etali lya wala gy'olwo nja kuba nkutegeeza. So kale tuddeyo naye kaakati maama. Bayinza mba nkyagamba abasajja, buli musajja yenna alina omukazi nga muli mu mbeera bw'etyo. Eiza muludde nnyo mu bwavu mwenna n'akugumiikiriza, oba muvudde mu bwavu mwenna ng'akulaba. Embeera egisalira amagezi nga tennaba kukola ki? Nga tennaba kubaawo. Kubanga asobola okukutemera ebigambo nga n'omukazi tomukola ki? Tomufunyeemu. Tomulina. Kubanga ffe abantu abafumbye n'abasuubira ababugyamu. Ekigambo kya musajja yayenze njagala nnyo abakazi nti bakube bakimanyire nga kulya mmere. Bibawoza mbu ate obulwadde waliwo ayenze ku bantu babiri ng'abulina tudde. Ebyo Mukama yakola ki? Omulala nga gwe yasookerako ye yamumusaaba. Kubanga gwe wafuna omwenzi Mukama ye yali mu kalenda yo. Nti kwolwo olina okubufuna. Nti oyo omwenzi gw'olikola ki? Gw'olitandikira. Ate tulabyeko nnyo abayenze ku nsi yonna n'afuna omukazi n'awummula. Ng'obudde bwe obw'okwewummuza bukoze ki? Maama so kati ompaga nange ntandike. Butuuse. So saga nnyo mubeere awo ng'ogamba nze bw'ayenda nga neekola bwe nti. Ojja kukola ekiro kirikubeeza eruzira obulamu bwo bwonna. Ate obwenzi kirala. Okugendako ebbali n'obwenzi byawuka. Nze mbabuulira. Ekyo nakyo tujja kukola omusomo tukibaawulire. Omusajja yenna ali mu mbeera bw'etyo. Sala amagezi gonna nga tennakola ki? Tennakutuukako. Nga tennakutuukako kuba abakazi bangi munaabeera n'omusajja omu abalala ani anaabatwala. Naye kati nze kyasinze okunneewuunyisa Nnaalongo mu musango gw'abano. Omusajja yagamba yali yeebase. Olwo agamba bwe yazuukuka nga okugulu okumu bakutemye yagamba tontema kwakubiri. Sinakitegeera ekintu ekyo bulungi. Yakaaba awoza tontema gwakumeka kwakubiri. Naye kati omuntu eyakutema okugulu okusooka ne bwoba wali weebase wagenda ozuukuka nga taliiwaawo obanga wagenze. Njagala byonna tubiteeke ebbali. Yatemera mu nzikiza. Yakutema okugulu bagambye tukwaliko masannyalaze. Yes. Yamutema tayogera era gwe n'okakasa nti mukazi ye yakola ki? Ye yakutema. Naye tayogera ate n'enzikiza weeyita omulabye. Ekyokubiri n'otakoma okwo n'ogamba nti nenziruka mu bitooke ate omukazi oyo yennyini n'ava mu kiiko n'ajja mu bitooke n'akwetera akaleeso akokola ki? Ak'okusiba omusaayi. Ak'okwesiba. N'atakoma okwo n'akwerekera mu ddwaliro. Ennaku zonna ze mmaze mu ddwaliro nga nze nga nakutema ate ne nkujjanjaba n'ampijja. Nze abo bansiba ndi mumativu nti kasana mutema. Ne mubakuwa obujjanjabi nze muwala w'omulundi sibaako. Ekitegeeza gwe kulowooza kwo. Ne mubakujjanjaba tobeeramu. Biteega galo ze sibaamu. Sibaamu. Wabula nze mu bwongo bwange nfumiitiriza. Nti omukyalo ono ayinza okuba alina abantu abalala bajjako akaki? Akasente. Kati nga baamanya. Okitegeera. Nga eiza omukyala yali mu lukwo olwo naye nga ng'omukazi nga naye gwe omanyi omukazi okutema nga weebase ng'atema kugulu si mikono. Obuliri obwammwe bwe musulamu ababiri. Nze ndaba nga kinene. Nga mwakutemera. Ndaba nga kinene. Naye ku bakazi kisoboka. Singa bagambye nti yamutemye bulago kiraga nti omuntu asobola okutema omulundi gutya? Gumu. Okitegeera. N'otafuna bulumi. Naye gwe omanyi omuntu okutema lino eggumba mpaka lwali kutula. Tukuwa akagundi k'ente kano akagulu okatutemere mu dakiika 3. Sikasobola. Ate oba nze n'enkoko obukoko sisobola gisala bulago. Naye omwami yali yeebase tulo oti omuntu okutuuka okutema okugulu n'akutula n'okugulu okwo nga gwe okyakoze eki? Okyasirikidde Kiraga nti mutulo. waliwo omuntu eyali ow'amaanyi yajja n'akikola forced. Okitegeera? Mulundi gumu okugulu kuli. Ate naawe n'owawamuka ng'ogamba totema kwakubiri. Naye engeri ebintu bizibu, eh? Bizibu. Seba tuleke poliisi ekole okunoonyereza kwaki? Kwayo. Kwayo. Bikyambuzaabuzizaamu. Abafumbo kati naddala abalinamu abatera okuyombayomba because bano twakizudde nti babadde nga batera okuyomba n'omukazi n'anobaanobamukko mu kazigo ako n'abaako gy'alaga era chairman agamba nti emisango gy'abano gibadde nga gyo. Nga bagira we bafunamu obutakkaanya we baddukira eri chairman nga n'omusajja abadde atera okukuba omukazi. Naye omukazi lwe yasembayo okunoba omusajja yamukuba. Guno omulembe wakyaliyo n'abasajja abakuba abakazi. Batukubira ddala ate nnyo. Ne muwolomereyo mu bisenge. Batukubira ddala naye sikiwagira. N'olumu naffe tusukka ne twekubya ffe bennyini. Ng'ekibawonya basabula. Otuuka ennyo n'omanyiira ennyo omusajja ne mumanyiirigana. Si kamanyiiro kano nti akamanyiiro. Wabula ne mwemanyiiraŋŋana. N'oba nga tokyamutya. Tokyamuwa yadde ka respect kali. Nga tomutya naye oba omuddamu omuddamu nga arrogant ye. Nga kyagala kyomukola ki? Kyomuddamu. Kyova omuddamu ku olwo nga yazze revenue emubanja n'akubalangula oluyi n'embwa n'eseka. N'okitegeera. Okitegedde. Eyo enkuba bw'etyo etutuukako nnyo. Eno ey'okufumbubira okuggyayo omuggo gye sinaba kumanya oba naye neya mu busungu obw'amangu n'akwokyamu. Abantu bangi bazifuna. Ekirala, abasajja mbagamba nnyo ebigambo byange olumu ne bampagira naye nga tebategedde oba kye ŋŋambye. Naye nga bakuwagidde. Buli kigambo kyonna mukazi wo ky'ayogera ng'anyiize, fissangayo obudde okirowoozeeko ng'oli wekka. Kwaffe Mukama yatukola ng'emmeeme kyejjula kyekola ki? Kyeyogera. Kyefulumya. Kati abasajja abakuba abakazi mwe ate era bakyabatema nnyo. Kubanga nze nsobola okunyigira nsobola okusonyiwa omusajja ayenze. Naye ate nze omusajja nkuba sobola musonyiwa. Oba mmanyidde nnyo kubanga ne bazadde bange baafa emizimu teginkuba. Ng'ate girina obusobozi obukuba nga teweekyusa. Okitegeera. Naye nze mukulu muno gw'osobola n'okugamba kino sikyagala ne nkireka. Abamu temuwulira. Lwaki onkuba? Kinyiiza nnyo bbayizawo nze ng'omuntu sikikola ki? Sikyagala ate nebaza omwami wange takikolangako. Era sikirabangako yadde ekiyinza okyefaananyiriza. Nti ate ekisooka musirifu nnyo. Kakati ate nze bamabba wange nze okunkuba ng'oyendangamu omuntu omala kubeera nkimanyi tojja muwasa. Kyo kyekakasa bulungi. Ekyo nga nkimaze. Abaami maakinga nnyo ebigambo omukazi by'ayogera ng'akoze ki? Ng'anyiize. Ago ge gabeera amazima ne bw'aba takikoze kola aba ajja kikola ki? Ajja kikola olulala. Aba ajja kikola. Gwe funa bufunyi katabo w'obikola ki? W'obinootinga. Bagamba naye gwe lunaku lumu olindaba ndikutta ggwe. Tokitwala for granted kuba sikiringa kulya mmere. Tekimwanguyidde okwogera nga gye mukikozesa ennyo ewaki? Ewaka. Abakazi gye balize ku kyalo waffe we twakulira ewa maama eri e Bukomansimbi gye bazaala maama wange. Twakula waliwo omukyala nga bagamba yatta bbaawe. Nga n'ekyalo kikimanyi. Naye nga bayogera naye gw'olowooza kyava ku kyatta ebbaawe. Waliwo ensonga. Era wabaawo ensonga mmwe ze mujja mubuusa amaki? Amaaso. Kubanga ffe abakazi ebigambo byaffe tubifulumiza nnyo mu busungu ng'omukazi akoze ki? Anyiize. Buli kintu ky'aba alina ku mutima aba ajja kyogera. Batono nnyo abakazi abanyiiga ku 10 kuliko aba. Naye abasinga omukazi buli lwanyiiga n'ayogera aba agenda kwogera byonna ebimuli ku muki? Mutima. Kubanga amaanyi ge tusinga okuba nago gatuli mu bigambo. Sofa agaffe gakyamula n'ebifuba. Nga tuli nnyo mu kamwa. Oba okitegedde. Kaakati mundeke ndye emmere ngende mu Ate omukazi ye tomuwadde magezi. Abakazi bonna abalinga ono kati teri mukazi mufumbo. Alina busungu butuuka awo. Nga mufumbo bya ddala. Yalina okuba omufumbo. Naye embeera nnyo nga ŋŋamba abasajja nti bawasa nnyo abakazi abatakola ki? Abatali baabwe. Abatawasika. Ne ku pulogulaamu ewa David nagamba ekigambo ekyo. Waliyo abakazi abatakola ki? Abatawasika. Nga gw'omufosinga kubeera mukazi wo naye ng'amazima talina kubeera muka muntu yenna. Lwa mabina ge ebiringula nago n'ogamba ago bwe ngateeka mu nnyumba bonna basajja bannange bakuntya. Mubayina bulobeera n'omukazi nga buli kadde obeera omukwana gwe buli lunaku obeera okwana mukazi wo. Nga mukazi wo konfaminga amazima go alina gakonfamingira ku mikwano gyo. Nina sisitimu gye natandise. Okitegeera. Nga tosobola yimirira mu maka go n'ogamba nti ngenze Masaka. Mukazi wo n'akitegeera ng'alina kukubira jjowera akakase nti muliwa. Wawasa tonnaba kutuuka kuba tosobola kusalirawo maka go. Kati mukwano gwo singa agamba nti si gye muli nga gye muli. Awo. Kitegeeza olina okukomawo waka weewozeeko. Ate ng'amazima muvaawa? Muva gye muva. Gwe wawasa nga tonnaba kutuuka kukola ki? Kuwasa. Kaakati muwase nnyo abakazi abatawasika mujja kutambuza nnyo amagulu amalema. Nina sisitimu gye natandise. Nze kaakati tokyabiringulira wendi nga nkulaba nkusobola. N'ogenda otyo ng'oseka. Ate gwe wansizeemu omuze omubi. Oba mubi oba mulungi. Anti bino by'obuulirira Ssaalongo oluusi mbikopa mbiteeke mu nkola. Viki sooka okole ofune ssente. Nze sikyayagala kukwana bakazi be nteekamu ssente. Ate sisaagala kukwana bananteekamu. Njagala nga tweteekamu. Nkuwe 10 bwe nteeka amafuta mu mmotoka agatutwala gye tunaasula sasula ekifo. Ekyo kiggwe. Ebyo omusajja wange yabimponya. Sigenda kumenyeka nkola okola. Nabe n'embuzi ya nnaku mmeka? Gwe naawe embuzi yo kalyaka tonyongera nnyama nkiraba onsindiikiriza kunnyongera naye sijja. Ogisimbamu ne fooko nga tekola ki? Sijja kojja wano wakyaliwo ennyama naye nze nakkuse. So kale byebyo obudde tulina butono eri ebivuga bitandise okukuba ewa Sidiki Voko tukoledde wano akafo kali around here naye ma bambi kansabe bakwano bange bafollowa ba Vicky bambi mugende munfollowe ku Nnaalongo Kitone. Ate tubadde ebyo tulina otandika nabyo. Tulina YouTube channel ya Nnaalongo Kitone. Kambalage bwefaanana mugirabirenga ddala. Bambi mugende mugifollowing. Bagiyita Nnaalongo Kitone UG. Ebaako naddala mu weekend eba n'ebyokya. Enkya si weekend Saturday kati okutandika ku Saturday mpaka ku Lwokubiri eba eyokya. Embeera wali emakinde eba y'amaanyi Nnaalongo Kitone njagala kugibalagako UG. Joel siina muliro naye njagala abantu obalageko wano katini. Channel eno graphics zaayo bwe ziti bwe ziri. Okay, balageeko awo. Mugendeyo bambi ate muyambe n'abantu. Efaanana bweti bw'osangayo eri designed nga teri bweti manya oyo mufere si kitone. Ogibalaze kyekyo kati mugende mu subscribe ndowooza nze mundaba na subscribinga dda. Erina emboozi ezinyuma. Kale byebyo obadda nkulaga ndi offline esimu nga y'amaanyi eno. Oba olumu ejjako data nga simanyi. Ngenda kugula iPhone nakoye Samsung. Tonangira ndaba naawe kano akasimu k'okute bwe nkagatta ne kano nyongerako 20,000. Muko. Nyongerako 20,000 gw'omanyi eno Samsung ki? Muko. Omanyi bwe twogera Samsung mutukanga. Muko. Temwekanga mumanyi tulina essimu za bbeeyi. Nyongerako 20,000 ne nkwata essimu yo. Naye eno tekola mirimu gyange nga bwe njagala. Yongerako. Wadde singa ogambye nti esinga nandiwunyiriza naye kasita okola ki? Nyongerako. Mubeere bulungi. Kale mweraba ono kaali embuzi ye. Aneerira embuzi yange. Afe n'embuzi ye. Naawe ng'ofa n'embuzi yo.